The Final Channel. Be in the know. Amanya, Winnie, since the dawn of Saudi Arabia, Kwembase ya Uganda. Ngalera nakuza omwezi 14, omwezi gwa 9, 2022. Ndi wano Kwembase ya Uganda ebweru. Tuliwa abaana bangi. Aye nga mwe bale kuwagira The Final Channel, mwe bale kusubscribinga, abatanaba namwe mwongera kusubscribinga. It is The Final Channel, be in the know. Waliwo mukwano gwange bamuyita Juma, ali Juma, ali Saudi yakampereza. Ngalaga waliwo abaana abana Uganda, ababonabona ku embassy ya Uganda, nabadde wakakola jjo naye kompyuta yange yakyankala namu kyenva mulabanga story mufuna ntonotono, banaye ebizibu bya 2020 nabyo binsobedde. So kyenva mfuna ntonotono, naye nga tunatera okukitereeza ekyo naye kamba kuwe bana Uganda bana. Ndi wano ku embassy ya Uganda ebweru, tuliwo abaana bangi, nga tuli stuck. Twasuuliddwa ebweru, ekyatusuuziddwa ebweru, ensonga gye sinnategeera, kuba twajja mu Bulaaya oba twajja Saudi Arabia, nga batutegeezezza nti embassy ya Uganda we waffe. Twajja okupakasa, naye gye twajja okupakasa, bakama baffe baatukanyuga ebweru, kampuni zaatusuula ebweru, tetumanyi oba lwa kirwadde kya Corona oba z'empisa zaabwe. Tetuyinza bannyonnyola. Naye twatuusa ku embassy ya Uganda, nkakasa tumazeewo ennaku bbiri, tetulina buyambi, tetulina byetaago, tetulina toyireti, tetulina buli kimu, naye tuli bweru. Tuli wano abaana 16, tuli b'amakampuni ag'enjawulo, ffenna tetwava mu kampuni emu, twesinkana ku embassy, twesinkana mu miti. Embassy bajja bwe batutunulako, bwe batulekaawo, wabula we twetantala okugenda ku mulyango gw'embassy, batugobya mmundu. Naye ne bannange kaba banyonyole kampuni ki ze baavaamu. Nze naviira mu kampuni ya Kowada, ya Uganda Time Corp. Eri Kitubulu ku Ntebe Road, bannange baava mu makampuni ag'enjawulo, abamu tebakyamanyi na kampuni z'abaleeta. Kyenyinza bagamba. Naye bannange buli alaba ka video kano, tubadde tusaba buyambi. Tubadde tusaba kukyakulya abali mu Saudi Arabia mutudduukirire. Tusaba kubyakozesebwa bannaffe bannayuganda bannaffe abali mu Saudi Arabia. Tusaba mwenna tubakunga gye muli bannayuganda mutugambire ku ambasada nti tufiire ebweru. Muno mu Saudi Arabia mulimu abasajja ab'enjawulo batuyitako abayaaye, tutyo tukwata, tutyo tutemula. Naye tubadde tusaba mutudduukirire mutuyambe tuve ebweru tuyingire waakirimu embassy, embassy tukolereko omwo. Bannange ka bababuulire ebizibu byabwe, naye tusaba buyambi. Mwenna gye muli buli amanyi nti akwatibwako alina omutima gwa bannayuganda ayamba munnayuganda munne, mujje mutudduukirire. Mubabuulire ensonga zammwe ze mwetaaga. Yogera ko nnyo. Twavudde ku kitongole kya Alipalisa e Saudi Arabia. E Uganda. Uganda. High ground. Sandy wa Flanders. Hata kampuni za mweze Saudi Arabia. So. Mubadde mwetaaga ki babayambe ki? Gavumenti etuyambe oba kisa. Oba embassy etuyambe kuba omusana mu wano wabweru tetuyina mazzi, tetuyina mmere, tupama wano, tufuka wano, tetuyina bikozesebwa. Abamu bano tebalina paadi, twabeeyambayamba, tetuyina buli kimu, tetuyina, tusula wano muti nga okulaba. Bannaye bannayuganda bannaffe tusaba buyambi, kambalage we tuli, tuli wano Saudi Arabia, kambalage embassy wa we tuli. Abaana bonna bali wano tibalina buyambi. Eno ye embassy ya Uganda. Eyo ye embassy ya Uganda. Ekizimbe kyekyo. Ebizimbe byebino. Abantu bonna bonna bali wano. Tebalina buyambi. Omusana nga mugulaba gwaka gwaka. Tetumanyi kiddako. Oba batutugira wano mu buti.
oba batuletera masasi tukuba tetumanyi kiddako naye bannaye bannayuganda bannaffe tusaba buyambi tusaba embassy ya Uganda Mr. Yasini tuli bweru tetumanyi oba gyoli munda oba tetuliyo obula omuntu gwe twalabyeko bamuyita Ivan batugambye nti agenda tuyamba naye kye yatuyambyeko yatugambye tuva wano buli omadde gye yava ndoza gwe twalabyeko tetumanyi kiddako Mr. Yasini oba owulira oba olaba ka video kano tusaba buyambi ssebo tuyingize mu embassy tetuyina gye tudda wabula tuli ku embassy ebweru byebyo bannayuganda ndoza mulaba emiti ye woteri ya bannayuganda e Bulaya mu Saudi Arabia eyo yennyini bannayuganda bannaffe batugambye tudde mu buti ye woteri ya bannayuganda tetumanyi eyinza okuba yeyo nga tuli mu kifo kituufu kati tusaba buyambi mutubuulire ye woteri entuufu oba ye accommodation entuufu mu Saudi Arabia ya buti watuina okubeera teriiko na toy tweyanza tweyanzeege abatuddukiridde abagendo tuddukirya n'abagendo tuyamba Mr. Yasini wonna woli sebo tukubira omulanga jango tujje bweru otuteeka woino tuteeka nga gwa ambasada waffe then waliwo nono omukulu naye yabadde ginyonyola ku STCP STCP mumanyi yabakwata nnyo bangi ne bagamba nnungi yaba ne bagamba tebagitegeera naye alina byannyonnyodde Mr. Zanero webale tuweleza sebo tusima uweleza abo amanya mpitibwa John ndi waneno mugwanga lya Saudi Arabia kakati nzize kwogera ka app kano omwala kenarabanga ye mulugunyako juzi wanena ka STCP apeyo yonga app te inabuzibu kubanga buchange tandika tujikoze sira tusindikisa sente na ye obuzibu obuli wonti abawala bona chemba gamba bakosa apeyo bosu singa bakusindikira sente gwe mugambe nti ewafeteri Western Union azisindike ku mobile money ensonga nti apeyo ina options satu ina mobile wallet ye mobile money ina bank account then ne Western Union kati ngojeko mobile money options endaleza Western Union oba bank account omuntu bwaba amaze kusindika sente asobola kudamu nazi cancelling nezidda yadenti yaba kumaze kukubira screenshot ya ka receipt najukua naye ori agenze yo kunona sente asanga nga tezili yo naye kusimu ku mobile wallet zibate zisobola kuvako okitegeera awo osobola omugamba bwoto naye bosu bubato mwesiga te na sindika sente nga yagala okuddamu ate okubba adamu na cancelinga kubanga waliwo ka option ka cancel transaction ezidamu nezikomawo so mukozesenge namba za masimu bakasobola okusindika ku mikutu jona mobile gondi MTN mobile money ne Airtel mobile money naye bank account ejo mujireke okutransferinga ku bank account mujireke ne gundi ne Western Union echo chikole ngoma nyinto omwesiga ntaja zi cancelinga olinga tana bazijjayo kwanga immediate bwazi cancelinga zidda kusimuye ate nechirara gwe bobango yinaba chirara gwe bobango yinaba boss bonga balunji nga sobola okutwara nogulawo account mu banka nsobola kujja nenkola yoko ka video akalala nga mbalaga options zo ino okufollowinga osobola okwegulira weyo STCP bakuwa sente zo basobola zigenda ziye nazi ku banking irane zijja kusimu yo then gwe noze sindikira naye nga mwe bale ku wagira the final channel mwe bale ku subscribinga abatana bana mu mwongero ku subscribinga banga gwe mukutu guri ke bintu bingi ya mutufu zanero muri mugokora tusima era tunyumirwa ene Saudi tukwagala nnyo nabagamba STCP sibitegeera laba video jetegerezo labenge kuyamba webate kuyamba jireke webe kuyamba genda maso wetegereze video olabenga sente zo tezikubibwako it is the final channel be in the know ye slogan ya fe so the final channel be in the know kitegeza bera mukumanya obudde bwonna obeera olimu kumanya be in the know the final channel kankutera ka video kano.
Nainga mwibare kuwagira the final channel, mwibare kusubscribinga, abatana ba na mwungero kusubscribinga. Wanga gwe mkutu guri kebi ntubinji. Ya mutufu zanero mulimu gokora, tusi ima eratu nyumirwa. Ene Saudi tukua gara nyo. Gwe na inaka video ngo ya galo kasi indikano ku the final channel. Ogenda ku Facebook, the final channel, iri DA, chigambo final, ne channel vili muluzungu. Genda kwa about. Oberengo sobola okufuna enambe yo 0705-8807 ebidio zija oku Facebook. Ompereze ka video ko njakuba sobolo ka uploadinga esawa yona. Wabula nekukubiriza nti notu yambe o subscribinge, o commentinge. Echinjagaze echo njagala mfuna wadie yo. Atera sobolo funa yona akasente kenyizo kuteka mu project. JMPC Happy Faces Give a Smile Project. Yegenda kubanga charity give back. Wagala jikola mu December. So ojja kubo nyamba ko kulabanga osobola okumpereza kyonna kyonna kinaba nkusabye oba kyonna oba osobodde naye twagala okuyamba amaka 10 for the start natugayamba yo n'ebyokulya tujja kusooka tubawe emmere mumanyi ennaku zino omujjukira kawunga ka vulnerable poor ako naye leero twagala tubaweeyo Christmas package eya 2020 nga Katonda akiriza tujja kuba tukola ne NGO joyita Kawechipa NGO jo tujja okoleramu naye ngeno project bajita Happy Faces Give a Smile Project. Jakubange sinzira wano kuda final channel. Okulabanga tuyamba kuba nafi. Abatalina mukisanga febetulina. It is the final channel. Be in the know. The final channel.